kooti enkulu mu Kampala erinnyegere mu nteekateeka ezibadde zikoleddwa basawo mu ggwanga abeegettira mu kibiina kya Uganda Medical Association abadde bamalidde okukwata ku nkona President waabwe Dr. Samuel Oledo Dong nga bamulanga okubawa ebuula n'okuyingiza ebyobufuzi mu kibiina kyabwe bwe yatwala abasawo ekkololo ne bafukamirira President Yoweri Museveni n'okumwegayirira asigale ng'afuga Uganda. Omulamuzi Musa Sekana ayisize ekiragiro ekiyimirizza okussa mu nkola ekiragiro ekyo okutuuka ng'omusango Oledo gwe yawaaba nga yeekubirira enduulu gumaze okusonjolwa. Oledo yawaaba nga wakanya emitendera banne gye bayitamu okumugoba ku bukulu obwo n'okumuyimiriza ku bwa mmemba mu kibiina. Olw'ekiragiro kya kkooti eno kaakano Oledo akamirwa bina bwatyo yakyali president w'abasawo okutuuka nga kkooti esazeewo eggoye ku musango gwe era ekiragiro kya kkooti kiyimiriza aba Uganda Medical Association kye baali basazeewo okutuuza Dr. Edith Nakujoloba n'okugira nga addukanya ekifo ekyo. Omulamuzi Munnamulaye ku nsonga n'agambye nti abasawo baapapirira nnyo okugoba mukama waabwe mu ofiisi ng'ate baali bakimanyidde ddala bulungi nti yali addukidde mu kkooti okwekubirira enduulu. Bwati Emuziza agamba nti kkooti tesobola kuwugulwa kubabikolwa nga bino byayise bimenya amateeka. Bwati kwe kuzza Dr. Oledo ku bukulu obwo n'akinoganya nti singa tayisa kiragiro singa badde tayisiza kiragiro kiyimiriza bintu bino byonna Oledo abeera tamuyambye era nga aba wakosebwa nnyo. Abasawo baasalawo okugoba Dr. Oledo nga bamulumiriza okuttata n'ekitiibwa ky'obusawo bwe yayitaba mu byobufuzi ebijjudde okwabulayula mu bantu. Wabula Dr. Lede misange jijo na jegana ya tegeza ntibane bamuwala na buwala nyikubanga necho kumugo batibachi isa mitendela mitufu. Uganda ya kwe ambiso lukungana lwe byenfuna mu East Africa okutumbule byenfuna byeggwanga lino msasi wa Fejoni Musi kayongerezeko. Wakati mu kiseera ng'ebyenfuna by'eggwanga Uganda bigenda bidda buzzingulu oluvannyuma lw'okubeera nga byagoyebwagoyebwa nnyo omuggalo gw'ekirwadde ekya COVID-19, Uganda weefunidde omukisa ogw'okutegeka olukungaana olw'ebyenfuna nga lutegekeddwa ekitongole ekivunaanyizibwa okulondoola ebitongole byonna ebigaba ttenda za gavumenti ekya PPDA Public Procurement and Disposal of Public Assets Authority era ng'olukungaana luno lugenda kubeerawo omwaka ogujja omwezi ogwokusatu okutandika ng'ennaku z'omwezi 23 mpaka ennaku z'omwezi nga 26. Minisita Mbezi ow'ebyenfuna mu ggwanga Uganda Henry Musasizi ategeezezza nti olukungaana luno bannayuganda bagenda dduganyulwamu nnyo lwa nsonga ebitongole byonna ne ba investor okuva mu wanga gw'omukago gwa East Africa bagenda kukunganira wano Uganda bakubaganya ebirowoozo era bamusiga nsimbi okuva mu wanga gano bagenda bagazisa okusiga nsimbi wano mu Uganda olwo bannayuganda bongera okufuna emirimu ate era bannayuganda bagenda balaga n'engeri gye basobola okuyingira mu katale ka East Africa bagende nga beenogereyo ku nsimbi ebyamaguzi bya Uganda olwo bibeere ebyettunzi n'akatale k'ensi yonna babituusize yo ddala. As a government, we continue to ensure that Ugandans benefit from the East African community integration through platforms such as the East African Procurement Forum and Business Expo. Therefore, PPDA can always count on us for our support. I want to urge business people and companies from Uganda and East Africa to come to the forum to showcase your goods and services. Kulwachinana munana katonyeze munana CBS FM Radio lwa Samainja munanda gwe musijoni Media Center mu Kampala. Entambula esanyaladde ku luguudo oluva Katatenga mu ggombolola y'e Kakyeera olutindo olugatta disitulikiti y'e Rakai ku yisingiro bwe luguddemu wakati mu nkuba bikokyo FDB ensangi zino. Abatuuze abawerako bakozesa oluguudo olwo leero bakonkumalidde awo n'ebyamaguzi byabwe olw'obutaba ne bayita ekireetedde abagwaba ebidduka okwongeza ebisale. Abatuuze aboogeddeko ne Kyabbasa bagambye nti mu kiseera kino tebakyasobola kutambuza birime ebyabwe era byolekedde okwonoonekera ku makubo olw'embeera embi y'oluguudo. Ano wetuli bayitawo Katatenga eggombolola y'e Kakyeera disitulikiti y'e Rakai naye bwe wali ensalo ya Isingiro ne Rakai bwe bakugamba nti wano wabaddewo olutindo toyinza kukkiriza ennyanja eri mukutuka sipiidi etalabwangako wano tewabaddeewo mazzi bwega kibadde kisaalu nga waliwo olutindo olutugatta ku Rakai ne Isingiro kati wenyimiridde Rakai amazzi gaddukira ddala gagenda tetumanyi kiriwo kale sinza kulimba embeera yeeyo gatuukane gakola olusozi nga bw'ogalaba tewali omuntu asobola kuyimirirawo ne gatamutwala gatwala buli kimu ebisaalu byonna gabitudde.
Ombaka wa parlamenti achikirabu yamba semu wanga javida gumiza batu uzaba kwezi soru gudoro ntiensonga zune ya mazed doku zitusa edibe chikuwa atako ensonga ya Olutindo lwa kache la katatenga aisinjiro tujikolako wamuno lwa kanagisa na lwe mbele ribuetio bogata kune bitundu vya kagaga wano kagaga kumpinenta remruwa magwa uluvanyuwa lungu inkube nyinjo kutonya na wamo kuzibikira so tuategeza minister ate minister webia ntambula jeno katumba wamala kakano mchisele china abantu wadiba kwe soru gudoro baina kweko olobya ne bayite lyantonde ne bayita iyo mbunji unji okudde embalala olwo ne bagwe isingiro mu bufu bwe bumu entambula esanyaladde ku luguudo oluva emanyama okudde Matete Olutindo lw'omugga Kakinga bwe Lubomose ne Lugwamu omusasi waffe Jimmy Ssekabiito yabirina Nkuba efudembye nnyo mu kitundu kino yajjuza amazzi olwo akatindo kano ne katendo waliwane kagwamu abakozesa oluguudo luno naddala ab'ebidduka bakonkomaliddeko nga tebalina we bayita kutuuka gye balaga songa n'abasuubuzi naddala ab'ennyaanya ebijanjaalo obutunda amatooke muwogo amu n'ebirala babadde tebalina we babuyisa okusobola okubituusa mu butale gye babitunda kino kiwaliriza obukulembeze bw'eggombolola y'Emitete nga bano bakulembeddwamu ssente bw'eggombolola eno Beka byayise ennyonga okukunga abantu bonna awamu nabo abakozesa ekkubo lino okukwata ebiti awamu n'enkumi olwo ne batandika okuzzaawo akatindo kano mu nkola eya bulungi bwansi Beka byayise ennyonga agambye nti eggombola zonna empya mu disitulikiti y'Essembabule tezaafuna nsimbi za kukola nguudo songa disitulikiti n'abayunwa nabo tebabafuddeko ate ng'enguudo wonna mbi nnyo tezikyayitikamu n'asaba abantu obutalinda gavumenti benyigiremu okuzikola mu nkola eya bulungi bwansi ombala mutya gonna tetwafuna road fund ate disitulikiti eteekwa okulabirira amakubo gaayo nayo terina ssente ffe ffennyini twekwatiremu tusobole okukola amakubo gaffe njawulo okukubira disitulikiti ya Ssembabule omulanga disitulikiti y'Ssembabule amakubo gonna gonna agayita mu ggombola yange mafu mayitirivu ogatane lya enula elive Emitete okutuuka Matete embeera eno esusse ejjo tuviirako abantu bafe katulimu kazinga teriyo okubala disitulikiti nalimu lyakoleddwa mu financial year eno kyokka abantu baffe bo tebasobola kwawula kkubo lya disitulikiti lya enula n'yaggombolola netusanga okusoomoozebwa ng'abakulembeze okubeera nga tunnyonnyola abantu baffe nkya n'eggulo kiki ekizibu ekiriwo nja okukubira abakulembeze bannange omulanga aba disitulikiti abakulu ya enula okuvaayo okukubira okukola amakubo gano tusobole okuzza emitima gy'abantu nze Jimmy Ssekabiito CBS wano Mukachinga. Bana finecho, gema ulire age sawa zina tuja kudinga na sawe mwe ya kaungezi ne sawa satweze chilo. Program Savana 256 eche wangirayo akume.